mikwano jange bachali bange timu Zaina Ntale the boss lady owebisima omubwati go bazala ngo mwabisima timu fulufiga bakabi mugamba mutya tuyingide utogere ku nsonga ziri mu ggwanga twogere kiki kiri mu abantu twogere lwaki abalaba ayombe twogere lwaki muvuma bannaffe abasoga bana Uganda lwaki muvuma abasoga kati nno gaba bugumye mulekera eno yesa buli muntu yezuule eno yesa buli muntu yetereze eno yesa buli muntu okumanya waagwa nebigere byasobola okwambala gwani avuma Zali who are you kuno ku lukalu lw'ensi yonna gye tuliko olukalu lw'ensi yonna muve ku bakazi abazungu bwe mwagala ne muwunya mu bupale bwabwe kubanga mubagala olw'obusente abakazi abakadde Zali kilasi ndala laba Zali duka Zali levo ndala tagezesebwa takyasika mugwa tasika mugwa tasikambulwa wulira tagezesebwa omwavu yafadda nze mbewuunya moja ne mwogera ebigambo bingi nnyo President Museveni alonda ta full figure atasoma ani agamba nti sasoma mwabasomye ebitabo byagasizaaki abasomye muyambe mutye eggwanga abasomye kike mukoze okulaba nga eggwanga lyaffe lyeyongerako ne mugamba amulonda atya yannonda nze advisor ndi muwabuzi owakanamu genda ongobe ngoba owakanamu boba wakanamu genda obuuze ti full figure yani nazalibwa ndi wa mukisa nazalibwa ndi mugezi nabagamba mwawule ebigambo bibiri wisdom no knowledge yabalimo okwawula mukutaga faida gwa kunasa mukutaga baluwa gabali mu nkwawa muzunga Kampala namba munginikira kamanyo bumwasoma okusoma kuyamba luzungu oba okubala ekyo mukimanyi wano mu Uganda ne bwosoma nga toyina magezi ate si Uganda yokka mu lukalu lw'ensi yonna mulekerawo okumanyira abantu abakabi tukuze tulaba abantu tubaddewo nga tulaba abantu waliwo abantu abaze ne batusangawo Zali gwogamba bavu Zali gwovuma Zali toli mutuuka mu kkoota tosobola kumwoleza ngatto togenda kutuuka ku awusigalo we wadde anaaza embwa za Zali abamu mwawanganguka muli eyo mu biyumba by'embizzi n'otunuulira lumbuye kati lumbuye ovuma Zali lumbuye n'obwalumbuye bwo nalabyo n'omusajja yagwa eddalo yakona ayagala mwogereko naye adda engulu yafa yayiika obwongo bwamuyikanga Windows za computer edimizaya ali eyo yawanganguka bwajja kuno yeekweka ffe tumugulire emmere olunaku leero mbadde nnyanama eri mu kifuufu eri ewapengepenge ngangulya nnyina mmere nekaganda ke yabulekaawo nyina eyamukuza nyina yafadda n'amalalo gazika n'amalalo yagatula n'adduka n'ava mu ggwanga mu nsi yabakuba temugenda kudda mu nsi temulidda Uganda mwawanganguka mwafa temweguya temwejjusa temulina baana temulina olaba omuntu ofiirwa mwana kuno ku nsi teri kirumanga mwana kuno ku nsi teri kyabugagga nga mwana n'otasobola kudda kuziika mwana wo yerumbuye ala eri akola bw'amalaaya lumbuye abeera mu nsi ki abeera wa kiri eno mu gundi muna muzira kiritake naye mu kigundi eri muki mukikyeri gye twakisanga nga tugenza okusuula bayitawo bannayinira bidde nawo kati gwe lumbuye ojjewo amaanyi agavuma Zali okola omulimu gumu kutunda bakazi kukwata bamalaaya kukola beki kwetunda ku bakazi abakadde abakulu nalebe kojja omusiru yagwa ensimbu ye kenyini ogwa ensimbu n'obimba ejjovu oli ku Zali mufe togamba Zali tinfunirayo ali ku dozi kojja omusiru oyidadde Uganda mulina kino ekisajja kyasimanyi kyandamaanidda kusimanyi kyandamaani biki kyava kuno nga kissa abantu bwe kijja kitta abantu kyali kikuba bikonde kyekyakubanga n'oyo omusajja wemagala ebikonde ne kikuba abaana bamuno embuto bonna ne kibaasayasa embuto buli lwajja nattayo omuntu tasobola kudda Uganda namwe mumanyira abantu abala muli ku ddagala lya siriimu abala muli ku ddagala lino empeke zino zabasuula eddalu muli ku Zali muvuma gwani avuma Zali oyituuka ddi Zali waasula oliyimira ddi mu bigere bya Zali tosobola kubeera wadde mukwano gwe tolibeera wadde kyaliiwe tolisembera wadde fuute 10 okumulinana
ovuma zali gwa obulamu bwa zali bwali mune bakuwa bumaintaininga eddakiika 3 ofa kuba nekiko kitunda nokimala nga tosobola bumaintaininga eddakiika 3 gokka. Mulekera okutyobola abantu n'okuba nafuyanga. Mulekerawo okuboolagana mu mawanga n'addiini. Ffenna tuli bannayuganda. Tewali nsonga bavumisa baganda baffe basoga. Ffenna tuli bannayuganda ate abasoga bakoze kyamaanyi okulanga eggwanga lyaffe litutumuka. Ne sipiika gwe tulina Kadaga Musoga gw'osobola okubeera sipiika. Ovanga ku mukazi ayagala opposition n'atali opposition ye Kadaga. Ovuma otyo Musoga. Who are you? Abasoga si bantu mubasinza ki? Wano buli office gyotambula genda abasoga bakola medical genda buli muddwaliro wano laba abasoga otegera abasoga nti basoma. Mulekerawo okutyobola abantu mu madiini. Kyekyo kye mwali mutandise nga muli mu tribes muvuma baganda baffe Abanyarwanda ne muvuma Abanyarwanda ne bamalako emirimu. Omunyarwanda si muntu. Omunyarwanda alina omusaayi gwa bbulu gwolina gwa green. Yeggwe yayita omuganda kiki okoze? Yeggwe omuganda kiki oyambye ensi okujjako okubeera obufeeno obubbi. Era gasajja galeyo galumbuye wategereza nnyaga na gaganda ge galeyo ge gafera ge gabbi ge gamenka ge gale agakwata abakazi ge gakola ki ge gaganda. Njaga tutandika okumanya line up y'abaana bali eyo ondageko omwana omusoga abaferefere. Era wano kiri kuliko da baganda batuyita baki olaba abaganda mwakwata obote ne mumuyingiza mu lubi ne mumuyita bwete. Abaganda tuli baganda naye naffe tulina betusirikira era batuyita bankwe kubanga tuziina. Mulekerawo okuvuma baganda baffe abasoga nabo bantu ate nabo bategeera. Mulekerawo okumanyira zali omukazi gwe bayita zali nantale katika nkubula zali omutegeere. Zali ne waba yambadde nga terikolebo kakabere kaviri kasifa ku mutwe wano waliwo abantu abasobola okumaintaininga klasi yaabwe. Tuyina akaana akatenya akawere bakayita Shira Gashumba kalabe edduka tokamanyiranga tokepankirangako tokegezangako tokagirikirako ebinnyo kuba Shira wasula. Shira Gashumba wasula obusuzi wasobola okugulira ekyapa ky'ennyumba n'amaka gobeeramu emyaka paka olwifa ne bakuziika nabo ye wasula omwezi ogumu. Tuyina omukazi gwe bayita Zali. Tewali muntu ategombye bulamu bwa Zali kabeerawe muyita bafaasidadi bamwe bukasasha obukazi obukalabanda oba obukazi oba bukibu oba bwalyanga bulo mumugezageza ku Zali. Oyo mukazi ne wojja yakafaananyi ke ne woteeka tekifaananyi saa zino kubanga bali mu good life ne woteeka tekifaananyi noyita akazali akasooka ku platform tamutuuka. Tewali muntu atakoledde bulamu bwa Zali. Ovanga kumwa tusuye sente okumulaba. Zala jana nakola white party ne tujisasula $1 nga tujisasula mu $. Toddangamu muginikirako ebinnyo mulabe edduka. Njagala mbuleyo mwakikola. Waliwo wano Namamonde yakikola n'asemba nakyo. Sho ne musala katona aveemu ebibumba mu lubuto. Mubulire kuyombera basajja. Namamonde yakikola kyamusala nenga ffe tuli nga tujjudde wazali nga tusasudde $. Kulaba bulabi muwala oyo nga talina kyagenda kutuwa talina kyatugabidde talina kyatukoze eki. Toddangamu okumanyira Zali. Toddangamu okwegeza ku Zali. Zali obulamu bwali bwasula obusuzi ne bulamu bwatambulira toso wano ndaba abawala bangi abagadde okukopa obulamu bwa Zali. Muyina omulala akola ku NTV. Muyina oyo mukazi wa mwoyo w'emagere agezezzaako okumaintaininga obulamu bwa Zali bwamulema okutuuka even ku kakondo k'engatto kasooka okulinyisa ku ttaka even akakondo k'engatto. Toddangamu n'owepankira ku mukazi gwe tusasula ssente okulaba amenka kirusifa ekyana kya sitaani ekyana ky'emisoto ekikolimo kivuya mutoyituuka mu kkoota ya mukazi simanyi gwe batani kuki olw'okuba agayagala kusoma n'agaba paadi ngalo n'abaana agenze kubafera n'agenda kusoma n'abuuka emigwa kati nze kambabula ekigambo kimu mwayogedde ku basajja ba Zali. Njagala mumbulire ku basajja ba Zali gwe munnayuganda gw'osobola okwendako even one night mumbulire. Kagubeera omulambo gwa Ssemwanga gwe basema gombe gusinga balamu kanaana. Omulambo gwa Ivan Ssemwanga n'emikisa gye guyina ne sala ze bagusomera gusinga balamu kanaana. Era singa tulina omutwalo singa Katonda ali asobola nti mutayo omutwalo gw'abantu Ssemwanga dde wana ebikenne bya wano bibajjo kina nani kila muntu twandi bikutte tubiteeka mu kesi tubita Ssemwanga n'akomawo. Omulambo gwa Ivan Ssemwanga ne bwoyogera bwogezi linnya lye emikisa gye gulina ebisima gye gulina gye guli yawummula mirembe mwaso okumanya Ssemwanga ayina amaanyi.
wano wabulu omuntu adda mu bigere bya Ssemwanga talina replacement. Mugezeza kokola simanyi bipate biki, simanyi bilionia, simanyi biki, muvudde mu South Africa, muvudde Bulaya gye munalize embalasi, muvudde Ruddawa, muvudde mu America mbu mujja mukoppe Ssemwanga. Lwaki kyabalemu ku maintaininga? Yakikolanga buli mwaka. Yakikolanga buli mwaka tenga kikola emirundi 3 kwena. Na kimaintaininga paka lwava mu bulamu bwensi. Teri muntu asobola kutta kitaawe wa mwana we. Nze nina kisajja kyanfukire kikolimo mu nsi muno kyantama. Ne bwenkyako obulabe olunaku lwa lunsaze kibbajo naye sisobola kukitta. Kijja wane wange ne nkiteera embwa naye sisobola kukitta. Tosobola gamba nti Zali yatabba taata w'abaana be. Zali gwoyogerako tewamulabako mu bulamu bwe yali mu Ssemwanga nga batandikwa okutandika platform zaabwe. Gwe gwovuma essaawa zino. Tomanyi kyeyakola naye kyateeka ku ttafali yateeka ku Ssemwanga kumutuusa awo waali. Gwoveeyo gavumenti yamutta. Mulekerawo okwogera nonsense mwine ebigambo bye mwogera. Ne basigala ku mitima nga bibakaabirira. Mwine ebigambo bye mwogera ne mwebaka mbuliri wammwe nga bibakukkulumira. Mwine ebigambo bye basimidde mu sitaani. Ebigambo bye mwogedde ku bantu bibasibya amagulu. Penge mukama ne wali kyusa ensi tosobola kudda Uganda mpozi bagenda kukwetera mu kibookisi. Kubeera bagenda mu kutiya ngambwa. Ngambwa nto. Wabba bebe kulu watunde wanyoke bunnamwaya wali amalaale ni mu kifuufu. Bwemba nnimba ngenda genda nkola live ku muzigo gwa nnyoko. Penge vayo oyogera mulimu gwokola. Oba nabuza bajja akola mulimu kinga tagwina. Tubeera ne togera ne mutuyita abasirusiru. Ne mugamba abo tebategeera, abo tebasoma, abo basiru. Nze njagala mu ngambe wasobola kudde Uganda gwe nobeera wennaku nnya. Mutuveeko ffe abawangaali Uganda mwe muli mu buyumba bono bw'abalesifegizi bwe babawa. Muli ennyama enzirugavu ey'embalaasi ne mudduka n'amaze amaddugavu. Ne mutunulanga emizigi abajaasi. Muli bikolimo muli obuwunga buno bwayitako obwabalwadde basirimu ne muzimba gatala ne mulowooza nti muli bulungi. Baba testingirako ddagala bakola emmere nesookerwako ebisolo gye mulyako. Nodda ku muntu ali ku fresh. Nodda ku Zali ali mu Africa movinga. Alina weather nnungi, alina buli kimu ekirungi, ali ebintu ebiri fresh. Nodda ku full figure n'ovuma. Oli nsangawa nakuleka mayiro 8. Zali yabaleka mayiro 10,000. Tewali mukazi kuno ku lukalu lwa Africa oba ku lukalu lw'ensi yonna kabeere mu America. Olaba Zali abazungu abakubya ndulu. Olwo mu biddugavu. Olaba n'abaddugavu abakubya ndulu kati abazungu Zali abakubya ndulu. Olwo mu biddugavu bikolimo. Mutunulanga obwina bw'abajaasi. Mulekerawo okumanyira abaana b'abantu n'okubakotogeranga n'okubavumanga. Mulekerawo okwegeraganya nga levo ze mutalimu. Nze nkimanyi bulungi sirituuka Zali era simusobola era sirimutuuka. Zali asinga abawala be muyita abato. Wano ku lukalu lw'ensi yonna tewali muntu ategomba kwebaka ku Zali wadde ekisambi kya Zali. Tewali ategomba Zali. Kino nkikugamba. Abamu mutya ne mutandika okumuwala nakuba nga wakabi. Zali tumutya buti kubanga high class. Etasangika ali mu VIP yekka. VIP ezasukuluma. Chovola yatambulira mu high class. Oli musanga ddi. Yeza oli musanga wonyumye naye. Oli musanga oyogereko naye. Gwaite omusogo musinza ki. Njagala mbo ekyo singa omusoga. Ate ne muve ku basoga tunulira Zuwena. Tuyina wano mama gagamero Zuwena. Mutunulira mbo ekyo basinza. Mukama aba yakuwa n'ennume ezaala byebyo Zali byalimu bye babasoga be balimu. Owulya muganda wange mulekerawo okumanyiranga abantu n'okwefula kye mutali. Mulekerawo okwefuka ndi mutege. Ye lwaki Zali oba si wakabi? Lwaki ayogera akantu katono nnyo ne kafuka vayo? Mumbulire. Kitegeeza wakabi abakubya nduulu. Kuno ku lukalu lw'ensi yonna tewali muntu ategomba Zali kabe mukazi kabeere musajja. Bamukoleredde abakazi bonna ne beteekamu ssente ne bakoppa obulamu bwe nga tabasobola bumaintaininga. Bako tewali atakopye Zali kabeerani ne mwana bilionia. Tewali muntu ategombye Zali. Katonda yamuwa bwato Zali muleke awummule mirembe. Gwe ne woyogera kwa baba Zali tunula Diamond Platinum anategomba Diamond Platinum. Ogena mwe bakakodde oli abadde obwerere bwa Diamond. Mugera ne mula obwerere bwa bene bisajja mu bikulu n'embibi ne betula bibajje betufungula byani bidikula bya wano bisagirinya buli muntu amanyi we kyakula si kikomole kiri awo kyenjeera ensi kimpe nkyekubire kimpe nkyerabire buli mwafungula olisanga wa Diamond Platinum olabe kubwerere bwe. Ola wegomba kuoza ngatoze.
ye lwaki ffe otufuna abasajja mutwogerako nnyo kubanga tulina amaanyi mangi tulina amanya mangi ne wayagala abasajja babiri ofuuka vairo naye ng'ate mwe muli bamalaaya abasembayo mwagadde nabawusi boyi mwagadde bikunnembi abaana mwagadde ebisajja ebikuuma ku toileti ebitemi by'embizzi ebiki byonna mu byenzeeko lwaki ffe we twagala abasajja mutufukira ekizibu ompita mu sisita nti naziba ennyuma lwaka bamanyi mwagadde ensi yonna n'abasajja basikaali basaawo obukomera baani nalabayo ne mukwano gwange owakabi yayagala kyasikaali bino ebisika ekijjeeye bino ebiri omwana ebiwunya ebigere ebiko ebibeera temwogera abasajja bammwe kubanga tewali abamanyi tewali nasobola kuwa attention kumanya bawo yani twasobola kufokasingako nze njagala ndage mu basajja bazali beyagala mwalayisi mumbulire omuwaati ombulire kuba yayagala kirasi yo asobola okukwana mumwagadde n'embwa zibe baseeko nete mweyogerako penge yafa n'obusolo takire bukyakola bamusiyaga naggwawo zali yayogera akantu katono nnyo bwe kati kulideso ze yabuuza lwate mwaziraga kyali simple nnyo yababuuza akantu katono kulideso za muziriwa mwandivude ne mumunyonyola nti tuyimide wet kyali simple kyali kimuvumya oba si wakabi lwaki kyagenda vairo kitegeeza zali wakabi zali alika abakazi emitwalo n'emitwalo emiliyoni and millions abamufollowing oba bamugoberera era zali bwayogera abayogedde ffenna abatulagidde ekyo nkikugamba kati obamba mulowooza nti mujja kunoonya bwe muti obululu mugenda bukola ate abantu abasudde Kyagulanyi Honorable Kyagulanyi abantu abamusudde be bantu abalowooza nti bamutegeerera be bantu abavuma abantu nga balumbuye penge mizi okyekidduka n'ekipamo bano simanyi ba Patricia Sewungu natunudde omukazi olubanga n'umulingo olwangaali yenna yakaddiwa n'abaali bamukwana bamulekawo obulwadde bimulumya enviri zikunkumuka nze tunuli ono kaweke naye omulaba ali wamu omanya nti ndi mulamu ndi ebintu ebiri fresh oli awo sigalo naza baana kabina nawo manyira zali nze edero wayaŋŋamba onaza baana gwe kenyini ovaayo noŋŋamba naza baana abazungu naye masasula sente nnyingi genda onaza baana bazali kuba nengo yagenda kuwa za bwerere ye gwe tosoba nenfaanana tosobola kukwata ku mwana wa zali omunaaza otya nembwa ya zali obona ogikwatako ejja kulwala tunulya sikiini yo weetunula naye bw'ofaanana n'ebirwadde by'oyina zali asobola okuwa omulimu ewuwe asobola ogukuwa kubanga bakosa mala bakebera olaba nze nkosa mala bakebera muyina enjoka z'abazimba mwalwala ebizimba mudduka n'enjoka ogenda kukola waani ogenda kuddukanira ani omukazi lw'ofaananira bw'otyo oli ku zali ovuma zali oli musanga ebasajja bonna baakulekawo onywa omwenge n'ogwayi ne weefukirafukira oli ku zali levo zammwe muzimanyi be bali abakazi abakwata kondomu ne bazifuwamu omukka ne bakwata bino bifakini shit ne babisonseka mukamwa zezo levo zammwe be babakazi be mulowooza nti mugenda kukola kadingo mwewambe mu Kampala mugwe ebigwo mwekwate mbo balonde oyo ebyo twabivaamu ensi yabikyusa ensi yabivaamu so mbasa musigale nga muli bakakamu nefe mutuwadde ekyokera Mukama atuyambye mulaza abantu nabadde bategeerategeeramu nti mwe obukulembeze bamwe tebulibeerawo kyovola Katonda takola nsobi Katonda tasobola kukola nsobi kuba bukulembeze olaba mwayisa bwe mutyo nga temunagenda mu bukulembeze era omuwala oyo yakyogedde nentunulira omuwala oyo zali nga mugezi nnyo olaba mwayisa bwe mutyo nga temunafuna wadde koota Katonda atuyambe nekyadonde mugenda givaako muddeyo mulime amayuuni olaba mwayisa bwe mutyo nga temunnabaako kutuukako wadde nga mwerowooza ate nekyo kyabasiba okwayita pulezidenti ekyo kikolimo kyekimu ku kikolimo bye mwesibira nakutta akatabo kano konstitution y'eggwanga nga ngisoma ne mugamba mbu konstitution y'eggwanga agisomye agisulise mbu simanyi tamanyi byasoma tamanyi luzungu which is okay gwe nkugambe gwe ninda nga nja kumeni MP nze mayisa amateeka w'eggwanga kyayogera nekyategeeza nkimanyi mwemukakutte ne mukakuba ekifaananyi ne mukafuula mbu nkasema bwe nti it's okay gwe mind weba wegamba which is okay nze sikufaako ako gonna bagayita maanyi era singa simanyi tekandifuuse vairo singa simanyi tekanditulendinze bemuyita bakabibaliwa tamanyi na ssemateeka wa ggwanga agamba agenda kwesimbawo tamanyi na kyekategeeza naawe ali eyo tokasomanga nako tokamanyi mwekanza na mwekanzi nga nkayina
Fe tuli bagazi katona tutonda tuli bagazi tulina amagezi amazaale. Tuli bagazi. Lwaki ndowooza egamba nti muno ndabamu bifaananyi muno mulimu ebifaananyi. Lwaki mind yegamba nti muno mulimu bifaananyi. Vaayo mbuuze. Akawaliro we katika gamba kata Jennifer nakola ne kosinza ly'eggwanga. Akawaliro we katika yogera katya. Amazima ekitufu ogenda kujoyina ebisaanizo. Nse nkulaga nti ngenda kujja nina kino na kino na kino na kino na kino. Naye tomanyi ate weefudde amanyi. Ssemateeka w'eggwanga mu chapter 6 article chapter 6 article 8 egamba nti ebisaanizo kuba umeni MP oba ku kifo kyonna kyonna ky'oba osobodde oba ekyaki naye nga ebisaanyizo ndi ku chapter 6 akawaayiro 8 omuntu ekisookerwako ddala olina okuba munnayuganda ng'oli munnansi eyo number 1 olina okubeera munnansi ndi ku chapter 6 article 8 ku ssemateeka w'eggwanga gwe njogerako genda osomewo kyannako awamu temumanyi olina okuba munnansi w'eggwanga okusobola okwesimba ku MP. Namba 2 olina okuba ng'osobola ng'olonda owulira olina okuba ng'olonda. Ndi ku namba 2 ndi ku ssemateeka w'eggwanga ssaawa zino gwatamanyi njagala oyige era omanye mulekera okoloza nnadde ndaba mu bifaananyi munkola ki ndabe n'omukazi omukulu ono akola ku TVM engeri ekadduga ne kagongobala obwongo kataddeyo nga kagisulise bwe kati mbungisomye ngisulise sima oba kagikoze kati bweti sabo nze ntegeera okusinga gwagamba nti wasoma owulira mulekera okunafuyanga abantu n'okubasiriwalirangako ebimusiwalira ku zali. Ssemateeka w'eggwanga chapter 6 article 8 akawaayiro namba 3 olina okuba neki article namba 3 kabeera wano soke nsomeo na bulungi bategeere. Ye basi ino to defend of Ugandans and the national services when necessary. Kati wuliriza gwa anjerega ndi ku kawaayiro ki oyina okuba nga oyina equivalent oba meme mugamba ebiwandiiko ba senior 6 kambite bwentyo kati gwalowooza nti sina equivalent nze nina equivalent esinga zonna muve ku bino ebitabo bya nasabe mukwata mu nkwawa ne mwenjera ne mugamoka ne mukola mutya nina equivalent eya wisdom nina amagezi katonda ge yantonda nago ate nebya senior 6 mbirina gwe kyoba omanya linda tugende okwewandiisa linda tujje empapula batuyite kakana sirika tunulani gwolaba tunuulira nze yogera ku linnya limu na Jennifer Fulujeno gwoyogerako ensi n'eyuguma yogera ku linnya limu Jennifer Fulufiga doyogerako mu Sinaita yogera ku linnya limu yoyogerako President Museveni agamba my daughter yogera ku linnya limu doyogerako mukazi ono afuna olubuto muve kugabuno obunyanya bwe mwogera mulekerawo okunafuyanga abantu mulekerawo okwayita ab'amaanyi ekigambo people pa mukyogerera mu nsobi fine ssemateeka w'eggwanga kawayo nambanu kwogera ku maanyi g'abantu naye si mwege mwogerako nga mmwe mwege mwerowoolezaamu ekisooka ddala njagala mbabula ekigambo kimu njagala muyige omuntu wava nakuuza structure za people power kyekiki muwe structure zo so si kumuvuma nange nveeyo nkugambe kino bwe kiyimiridde naye mmwe temusobola kuvaayo kulambulula ggwanga temusobola kuvaayo kulambulula bantu ne muvaayo ne muvuma abantu ne mweraba nti muli bakitalo nnyo ne mweraba nti muli bakabi nnyo nabagamba ffe tetuwagira Museveni lwa ssente ffe tuwagira Museveni olwekyo ensonga tulina tuwagira Museveni olwekyo ekimuwagiza tuwagira Museveni olwa face gy'alina okukkiriza kwa Museveni kwe kwamufuula president kwe kwamuta okubeera president tolowooza nti Museveni yava eri mu bbanga n'abeera president nga mwe musuubira okubeerako tekisobola kusoboka ekisooka ddala njagala mbabula ekigambo kimu mwanemu okumanya nti NRM lwaki eyambala yero kati kankuwa lwaki NRM eyambala yero bibeera byengera
yellow abeera juice buli kintu ky'ola ekiwoomu kibeera kya yellow. That's why yellow ye NRM. NRM, God is power, maanyi ga Katonda. Mwe mujja kulowooza mujje mugwe ddalu mugabatukanire ku bantu muvume buli muntu mukole buli kye mwagala naye temugenda kutujja ku maanyi ga Katonda ku kigambo kya Katonda lwa nsonga ki? Bayibuli egamba nti akolimiddwa oyo yenna yeesiga omwana w'omuntu teweesiganga omwana w'omuntu. Abantu abansinga muddawo ne mumbuuza lwaki bava mu Bobi Wine, lwaki bava mu Bobi Wine, lwaki bava Bobi Wine. Nze sivanga mu Bobi Wine, nze seesiga mwana mwa muntu. Era sinna kugamba nti neesiga President Museveni, mpagira President Museveni. Mwe munkootinga bubi, kwata ebigambo byange ojjamu ebyo bikugasa, ebitakugasa bireke wali. Ebikugasa obikozeemu ki? Ebikugasa bigasa otya? Ofunyeemu ote mu byenjogedde? Ne mugenda mukwata ne mugoberera ebintu ne muzimbya ekintu nti ayogedde ku gundi, ayogedde ekibi ku gundi. Njagala mbabuulire, mulonza ababaka bangi nga tebabagasizza. Nze nabagamba okubanga wano ndi ku live yange ng'erika emitwalo 4 nga kujjudde mu ebyana ebinaaza embwa, ebinaaza amaseffuliya, ebiri ebitagenda kudda ebyawaŋŋanguka, ebisula mu refugees. Sibeetaagako njagalako abantu 5 nga bagenda kunnonda. Mwe temungasa. Siro kye mbagaza. Njagalako abantu 3 bagenda okunnonda. Mbawa ensonga lwaki neesimbyewo. Jangu ombuuza lwaki weesimbyewo. Naye gwe oli mukunvuma okutta akatabo kasulise tindeba mu bifaananyi tindeba mu kiki mwagatagata wano omusajja mbu ndi mu motoka nkola sexy. Babikola wakabi gwe fala nasobola obikwogerako. Gwe Kataala nasobola okubikukola. Gwe nasobola obikola. Era nasobola okwogerako. Nze nyimidde ku kigambo kya Katonda neesiga maanyi ga Katonda. Nze lindako akakiko k'ebyokondesa kansabe equivalent njireete. Nakugamba Uganda tewali kitasoboka. Mwe muyina obulemu ku bwongo. Engeri gye mwagendayo mwasanyalala obwongo. Nze obwongo bwange buli fresh. Olw'ensonga nti budakiika bulowooza ku sipiidi ya waggulu. Olw'ensonga nti ndi mu nsi yange. Ndi mu lusuku Edeni neetala. Mwe mwayingira ekyombo ky'okufa. Mwalinnya ekyombo ky'abafu. Ne muva mu nsi ensuubize ne mugenda mu kyombo ky'abafu. Muve mu kyombo ky'abafu mukomeewo. Kino nkibalayira era nkibagamba baana mmwe mwenna abali mu bazungu abali mu Bengereza. Omungereza omuntu yenna omweru akoze kyamaanyi nnyo okulaba nga nafuya Africa. Omuntu yenna omweru akoze kyamaanyi nnyo okulaba nga sseggwanga lino wansi. Olw'ensonga nti Africa byensi ensuubize Katonda gyetonda. Africa ate Katonda agitondamu olusuku Edeni ye Uganda. Naye mwe mulemeddwa okukimanya. Muli mu buwambe. Mwagenda okwatwala wano mwennyini mwewamba ne mwesibako enjegere ne mwesibako ebikolimo. Ovote mu nsi n'ogenda wangangukwe mbogenze kunaza mbizi. Kutaka tulina wano. Nabagamba nti Katonda bw'era atonda ensi eno. Yatonda olusuku njagala mbabuulire ffenna tewali yaliwo nga Katonda atonda ensi. Ne tusoma mu byafaayo era ne mukkiririza mu Katonda. Ne tukkiriza nti Katonda yatonda eggulu n'ensi. Lwaki tumukkiririzaamu? That's why tukkiriza mu Bayibuli. Era gwe muganda wange atakkiriza kigambo kya Katonda nkusekedde era nkukolimidde. Kubanga Bayibuli ekugamba nti akolimiddwa oyeesiga omwana w'omuntu teweesiganga omwana w'omuntu. Kubanga Bayibuli ekyogerako wano. Nsaana okusomera oyo kiri mu ki? Jeremiah. Kiri mu Jeremiah 17:5. Kandawo bannagira bwana. Jeremiah 17 Yeremiya. Ano Yeremiya. Yeremiya 17:5. Bwati bw'ayogera Mukama nti akolimiddwa oyo yeesiga omwana w'omuntu teweesiganga omwana w'omuntu. Laba wano. Soma wano nagamba eggula omulango tuna Yeremiya 17:5. Mumuddayo namuluza nti byensoma sibimanyi. Kaakano nti bw'ate bw'ayogera Mukama nti akolimiddwa oyo yeesiga omwana w'omuntu teweesiganga omwana w'omuntu. Nze nali sisobola kwesiga Bobi Wine kubanga yajja akyuka. Nali sisobola kumwesiga nze seesiga mwana wa muntu. Era mulekerawo okuŋŋamba mufulufiga wala mu Bobi Wine lukwe wagenda wakola otya no. Kubanga Bayibuli eyogerera mu Yeremiya eyogerera wayina ebigambo byeyogera negamba nti oba mu Bakolinso kankusomerewo nawo otegeere. Mumulemeddwa okumanya Katonda ne mudda mu kuvuma abantu ne mu kuvoola abantu. Nze mmanyi Katonda kubanga Katonda yantonda. Mbagambe lwaki mwesiga Katonda. Njagala nkusomerewo otegeere kye njogera nti nkimanyi. Ono yo weeri kiri mu ki?
kiri mu bakolinso oba bakolinso eriruddawa bakolinso yeah I think abakolinso biri bakolinso kyokubiri Levini aliwa Levini oyo Levini amanye ebyawandikwa tera okunjukizaako bakolinso biri olunyiriri lwakumeka ndabe wano olunyiriri lwokuna n'ekigambo kya Katonda nekikola n'okuwulirwa kwange tebyama olunyiriri lwokutaano lugamba atya nvudde mu Yeremiya akolimidde yeesiga omwana w'omuntu kati wulira era ndagala otegeere okubeera okukkiriza kwammwe kulemenga okubeera mu magezi g'abantu. Yes, soma abakolinso ekyokubiri 2 onyirwa 5. Okukkiriza kwammwe kulemenga okubeera mu okukkiriza kwammwe kulemenga okubeera mu magezi g'abantu wabula mu maanyi ga Katonda. Laba wano wensomye mujagamba nti mbigeta Bible egante wesiganga omwana w'omuntu akolimiddwa oyo yesiga omwana w'omuntu nemala nekugamba mu bakolinso ekyokubiri onyirwa 5 nti okukkiriza kwammwe mu magezi ag'abantu wabula ngamba mmwe abayita people power njagala mutegeere wuliriza tunula wano labanze nti okukkiriza kwammwe kulemenga okubeera mu magezi g'abantu wabula mu maanyi ga Katonda. God is power. NRM, God is power. Otegede muganda wange mulekerawo okutuvoolanga nawoza nti nkwata ekitabo kya Katonda sikimanyi nti akutte konstitution y'eggwanga tagimanyi mbakutte kino takimanyi nti akutte kino takimanyi mulekerawo okutunafuyanga n'okutuvoolanga tumanyi bye tukola mugenda mugamba awandika lino ki akutte olupapula awandika ki bino gwe bimpandikira kalya nnyoko bontegeera gwe wansomesa gwe lindo mbuuza fulufiga wasoma ki nze ngenda kubayambako munonza ababaka bangi bali mu parliament tebabagasizza omubaka wa Kampala jjo mulundi gumu kutusaaka luna kugenda eggwanga bwe lyadaaga ennyo mu kukaaba okungi Bible egamba nti ensi ekyusakyusa abakulembeze mu ngero 15 32 ensi ekyusakyusa abakulembeze tekulaakulana kyova labajjanga bamini bafuga emyezi 8 6 5 emyaka 4 ate akomewo agenze ensi nekaaba mukulu kusamaziga amangi Katonda yanukula Uganda najiwa omukulembeze obo mufuzi abeera omu. Museveni ye president w'eggwanga ye mukulembeze ye mufuzi kirizo bagana. God is power amanyi ga Katonda gali mu Museveni. Yensonga waki Museveni tasobola kwogera n'olulimi lumu. Museveni tasobola kola statement nga tasomye mu Bible tajuliza kigambo kya Katonda. Njagala mbulye mu president oyo yali agambe oyogedde kigambo kya Katonda mbulirawo njagala ogende ku TV zonna jagenza kwa statement ne radio jagenza akyala ompe ekigambo kimu ajuliza Bible mpala lunyiriri lumu mbo yagamba ye kanyini yavana nagamba tituli balabiranga ku bikolwa byabwe naffe twamulabira ku bikolwa bye era Bible egamba tituli balabiranga ku bikolwa byabwe njagala ompe abaana basatu omu babiri basatu abatandika Fabes ng'akyali nabo anti yekanya tugamba tuli balabiranga ku bikolwa byabwe mpaya abaana basatu abatandika Firebase nga yabagasa yabayamba akyali nabo osoke mu munsibeko temusibako kikoligo temusibako kikolimo oyo muganda afa tulina okumuyitadde mu lusuku Eden mpa abaana basatu gwe ngamba nti gundi bampe wano Eagles Production bwe atandika ne Fred Maiso kubanga yayina oluyimba kimuli kyalooza yensonga wacha abana ba Maiso bacha abajukira abana ba Maiso babawerera abana ba Fred Maiso babawe ekyokulya Firebase watandika n'omuvuka bamuyita Master Parrot nga Master Parrot yalina hit era nga yatunda njagala mumbude Master Parrot jali yakuba nani stop it singanya omuliro simama mama abana yani simanyi bebiki nga mamucha yambale ngoma mbulago muzungana ensi yonna mutambula mumenka amaviiri muninga waloge munyenjaga mufuota nga mugala bibikola erinnya
Master Port nakolera fire base. Waliwo omwana bamuyitanga Jjajja Nana. Kumwena amanyi Jjajja Nana ali ludda wa? Buchaman aliwa. Byonna babisweddalu byazoliga nabagambe ekigambo kimu n'ekyabayombe nti mupostinga nyumba ya Nubian iri. Gwe vaayo tulaga nti Nubian iri abeera wano. Kiri ize. Mwenna mupostinza nyumba zammwe tuzirabye. Masoni zammwe ze muzimbye tuzirabye. Fine gabadde maanyi gammwe era badde government nnungi kukola nnyo ne mukola bulungi ne mutusaka ebintu ebyo. Naye mupostinga nyumba ya Nubian. Oyaka kuba Nubian takola. Je takola. Nubian bayamugoba mu nyumba lwa milioni 4. Yekisasoka milioni 10. Ne mulemo okulirira Nubian okumugirayo omusango okununula ennyumba ye. Oyaka kuba bayitakola. Waliwo abaana mutabeerawo. Mupostinga nyumba ya Nubian ni kintu kyangu nnyo. Oli kuzali ogwovu masano kugulira ennyumba. Zali gwovu masano kwa Manson yabwe n'osulamu. Zali gwovu masano kuyamba paka oliva mu nsi. Zali olugale okalokola yambala olumu bakakondoka engatto. Kakulisa omwaka mulamba. Ozali talina kintu kya layisi ku mubiri gwe talina kintu kitalina lebo. Ovanga ku mukazi agenda mu kampani efulumya olugale n'agamba fulumya lwange lwokka full stop toddamu kufulumya lulala. Omanyi kye bayita zali. Omanyi kye bayita zali n'antale. Omanyi kye bayita boss ready. Ozabira balonda bironde ne babyeyita. Tebabyeyita bwayisi. Era mwavayo ne muvuma mukazi gwe bayita boss ready. Fetwa mutuma n'ekyo kigambo. Mukazi otakyesiranga nako kukyetuma. Lwakuba nti mugagga wa kabi. Omukazi gwe bayita Juliet Zawedde. Juliet Zawedde teka mu Bobby Wine sendeze billion and billions money. N'atugulira air ticket. Omusajja n'akwata baganda bonna n'abateeka ku nnyonyi. N'akwata abana bonna n'abateeka ku nnyonyi. N'akwata yatugana tweko tujjako. Mwavuma omukazi awatali nsonga. Ne mukola mu fani nti mukadde. Ne mukola mu mwamunavuma nga buvumi bantu. Omuntu wakubuza structure kitagisa kumuvuma. Ekyo kyekivunulwa. Ekyo muyina okuddamu. Ekyo kibadde kyabadde kivumya zali. Ekyo kyabadde kivumya abasoga. Ekyo kivumya abasoga. Abasoga nabo bantu baganda baffe. Ate nze mbenda ino. Mbenda ino. Aya abasoga mbenda ino. Kyovolanga President Museveni akyakulembera eggwanga lino. Kubanga President Museveni yakola kyamaanyi nnyo. Okuzza obwakabaka bonna bonna bwali bwazaawa. Okuzza obwakabaka obwali bwabula. Nagata East West. Nachi? Central. Na Central. North yonna n'agigatta bwati. 5 regions Museveni azina bwati. Afuga ensi afuga ne bakabaka. Ogenda mujja koddi. Kati kyabazinga ne wayimya n'ayogera ekigambo kimu bwe kiti. Omukazi Kadaga gwe mwogera ku muvuma musoga ovuma waaki olumbanga waaki. Oyituuka mu level ya Kadaga gwe ne toyi ya Kadaga osobola ojooza. Musoga naye ategeera parliament nnamba egyo gyonna emiwulenge gy'emitwe. Omusoga yategeera parliament. Can you imagine? Govuma basoga omanyi bayita abasoga. Nga tonnavuma zali nti musoga. Sooka obuuze nti anategeera parliament amubaka wo gwe walonda ne amutegeerera. Hey! Mama nnyaba wulira. Wulira. Sooka obuuze nti anategeera omubaka wo gwe walonda. Kadaga yamutegeerera asalawo. Omusoga. Ayenze nnyenda basoga. Ate mbenda ino. Ngenda kubazaalamu omwana otegeere. Aba basoga toddangamu okwemanyira toddamu kumanyira zali. Ekisooka zali sina musoga. Naye ali proud okubeera omusoga n'ensonga be bamukuza. Era takiina mbuzi takyegaana. Naye mulekera okulowoozesa abaana abawala nti obwamalaya bulimu essente. Singa obwamalaya bwalimu ssente bikazi ebyo bisinga okutunda. Muleka akameza ne kinukunuka ensingo. Buli mukazi wali yeetunda ne maka gammwe. Ebirala bikazi mwe wabirekera basikali muli bulaya munazambalaasi. Tomanyi na kikazi kyo, tomanyi byana byo, oli ku zali ovuma. Gwani avuma zali. Ebikazi wabireka wano. Byasikali bine bitemu byembizi, ebivuzi bya taxi, ebivuzi za byoda bibevulunga. Bibazaddemu abaana mukomanga mwana omuto gwa yero, omula gwatune no side kono, oluba lwa Jemusi, omuto gwa Tomu, enviri za Samu, na woloza mbo ina abaana. Uwo wawa. Olasewa mukazi emyaka 2 mwaka munamba mboleyo naze embizi. Abamu temuganda kudda, nobula mbato tugenda bula bako. Kubanga baba obuyumba, muina network za bwerere, muina mukutte ebisimu ebyazimba sikulini, byayatika amanda, mubisibala babba ne mubisonga mu na peni. Okinyigiriza oti, munyigeri ovume zali. Oli mutuuka ddi. Munonye mufune ko omukwano.
Olaba ffe abali mu Afrika twagezaako kumuggyako omukwano, twagezaako twalemwa, twamuvumako twamuvaako. Lwansonga wa kabi, nagamba eri VIP. Oliyisanga ddi? Twamunoonya twalemwa. Ne tusigala kumwagala ne tumuvaako. Twamuvuma twamuvaako kubanga yatuleka mayiro. Gwe mwagaza ki? Era ovuma waki? Omukazi avuga Range Rover mu mundi mukuzeewo olwo givuga ennaku 3 n'ozigizaayo. Maama nnyabo oli ku mukazi avuga Range Rover omwana wa Zale manyi essomero lyasomeramu. Obusomi lyasomeramu. Kati munagamba Zale agenda promotinga ki? Yaza ku social media ku promotinga lubuto, ku promotinga musajja mupya, yazadde mwana ayimba ina luyimba. Yaze kwetunda, yaze kutunda kaviiri. No, ebe yabimala, ebe yabiyitamu. Taite mulekerawo okuvuma abantu abakabi. Mulekerawo okuwalampa abantu abasinga. Pengo oli mu buddeeka mwosula, mwovumira Zali. Necha nnaku ntogenda kudda mu Afrika atolidda. Penge singo manye ennaku yo, nva wali wannyoka essaawa zino kutwalayo mmere. Ennyanama, mu kifuufu, mu kitaka, omanyiyo bulungi. Wenjogera omanyiwo. Ensi yonna ekunoonya kyova atolidda Uganda. Wagenda obbe buli muntu. Bebe kuba ina reference kanaana. Tukulinze bulinzo nnyo kutaka ya Uganda wepa. Ekyokubiri. Ekyokuba ngo branding ebintu byo, oba okola ki oba omenko oba godalulu kuba wagwadde eddalu. Oyina ebiyindo ebimu mu nnyindo, gw'osinga n'embizo fukula. Nze ku papenge. Oba tosobola kweyita nnyero ttuufu. Era oteekako penge munyo. Lucifer, omuntu omanyi ekigambo kye bayita Lucifer. Weyita ote Lucifer. Bana mwe mulina ebikolimo ebisikire. Omuliro gugenda kuba obutakowa, obutazikira. Weyita ote Lucifer. Weteeke mu bigere nga weyita Lucifer. Penga weteeke mu bigere nga weyita Lucifer. Ate mwe musudde Bobi Wine. Mukoze ky'amaanyi okusuula omubaka w'emagere. Olw'ensonga muvuma buli muntu. Mumanyi kati credit y'abasoga yonna erutemunda basuubira. Temutawaana. Kubanga n'abali abalimba tubeera nabe wa muzeeyi. Zenda abalimba nti muli nabo. Tubeera nabo ekisozi. Nze nebuza ne mwina n'embeewuunya. So, mulekerawo okutyobola abantu n'okuvuma abantu. Nze njagala mbawa ekintu kimu. Omuntu waba nakubuuza nti structure za NRM zeziriwa, wuliriza era nkugambe. Nti tulina ebyalo nga be bayita Madi, Ajumani, Gabongo, Masebeyi, simanyi Koboko, Kalakaka, Pilipiri, simanyi Kapilipiti, banna eyoteri wadde we position gwamanyi n'omu. Nkuddamu. Bw'ovaana omuza nti Jennifer, lwaki mugaa nti Museveni agenda kwa? Mumanyi lwaki mulowooza nti Museveni ababba akalulu? Waliwo ebyalo nga Madi, Ajumani, Kabongo, Kapilipiti, simanyi Karamojango, simanyi Gaboni, Sebeyi. Tebamanyi yo kintu kya kyonna. Tebamanyi n'abayimbi. Bino betukuyimba tuyimba Kampala muno mu region za wano Mbala 40. Tebatumanyi. Kyovola ogende eggulu ng'oli omwana waayo emitwalo. Njogera ku mitwalo gumu, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eggwanga lyonna. Ebyalo emitwalo 7. Naye ku buli kyalo nga wonoga nti ekyalo gundi. Nti ekyalo Makinde kwa kyomanyi, ekyalo Nnyanama bayinako God is power. Wawulira? Mamugenda muddaawo ne mulowooza nti mutegeera nnyo okutusinga. Ne mutulowooza nti mwasoma nnyo okutusinga. Ne mulowooza nti mwakonya mathematics okutusinga. No. Njagala nkunnyonnyola otegeera omuntu akubuuza nga structure. Mudde mu bwoti. Kati nze nkwa structure za NRM. Kubanga ndi wa NRM. Ndi wa NRM. NRM God is power. Era NRM lwaki God is power. Nkwadde byawandikwa mu Bible. Nenkusomera Abakolinso. Nenkusomera Jeremiah. Era gwa tategeera oyitegeera ddi. NRM nkugambe Uganda eyina ebyalo emiliyoni 7. Emitwalo 7. Uganda yonna. Emitwalo 7. Owulira? Ku mitwalo 7 njagala okwate buli kyalo. Nga noga nti Makindye, eno Mukono, eno Kibuye, eno Paris Wet. NRM einako abantu. Baite nti abantu ba NRM nga noga nti Makindye bayo full figure. Abantu 100 agaga. Be bantu ba NRM.
buli kyalo kuliko abantu 33 abakulembeze ba NRM ze structure zenjogerako mwana mwale mwanda ba coordinator ne babalema ola tosobola kulisa abantu nga bakyaddewo oyita ba coordinator wo nolemu okugula amazzi agebitano bitanoga simanyi gani nega kulema onga ntambo genda kulembere gwangu kuleko kufulinga abantu structure za NRM nzikunyonyola Uganda yonna eina abantu emitwalo million nedda sebo emitwalo giri 7 ebyalo emitwalo 7 ebyalo mitwalo 7 buli kyalo kiriko abantu abakise ba NRM 33 owulya bulungi abantu 33 buli kyalo njagala obakubiseemu okubisa ebyalo emitwalo emiliyoni okubisa ebyalo emitwalo 7 okubise buli kyalo kiriko abantu 33 kwata mathematics gwe yasoma gatta pen njogera ku NRM structure zeina ofune answer 3 miliyoni 7 emitwalo 7 kubisa amasa 3 buli kyalo because what buli kyalo ze miliyoni 2 mwe mitwalo 10 siwe kiri ndaba ne miliyoni 2 mwe mitwalo 10 si answer kana begabirawo kitegeeza nti Museveni ayina abantu emiliyoni 2 mwe mitwalo 10 abongolede webali gwokyanonya mutwalo gumu ononya abantu 5 tobayina Museveni olwedde abayina ngate nkumenyedde nti Gabongo Kapiripiti simanyi Jumani Maddi teriyo opposition go bamanyika aberebe state atuukayo kuba tamanyi nayo sasa nakutuukayo eyo neina ababaka tugana mu parliament mulimu ababaka kwata mathematics n'omutwego tulina ababaka baka mu parliament omanyi nti aba opposition bali bameka n'aba NRM bali bameka kwata pen ne mathematics mwasoma gatta yawuza nemuddawo nemutulwekanira bakubuuza structure ziriwa ola mubeera ku kyalo ku pali siko kanga tolinako muntu agenda kukuma bululu bwammwe nemuva nomugana Museveni abubulu nente zalonze nani yalonze tomanyi na gwanga ne mapu y'eggwanga ogina ne tomanyi na bantu balimu tomanyi byalo birimu tomanyi kiki ovuya kyo kyengendo okubira Kampala kubanga mmanyi abantu abali mu Kampala district mmanyi ebyalo ebirimu mmanyi polling station ezirimu mmanyi ebizibu ebiruma Kampala kubanga mbeera Kampala nkolera Kampala nsula Kampala mpangalira Kampala essaawa ya leero eggwanga terikyetaaga mukulembeze kubanga eggwanga lyasaba Katonda n'aliwo mukulembeze era omufuzi waali eggwanga leetaaga abantu bakozi yensonga bakinzize ne ssemateeka w'eggwanga akugamba nti buli muntu kikukakatako okwetaba mu nsonga ezinunula eggwanga lyo okulwanirira eggwanga lyo soma ssemateeka tewereega buli munnayuganda buli munnansi kikukakatako okwetaba mu nsonga okulwanirira eggwanga lyo bwe kiba kyetaagisa kakati nalabe nga kyetaagisa era yensonga lwaki nzize nembagamba nti nsoma akatabo k'omukunkufu lwaki nkasoma njagala nkusomeremu otegeere mumanyi tutukwata agatabo netukwatakwata agatabo netutamba nago nedda kyenkugambe nti olema okwegomba zali ogenda kwegomba ni munsi bwolema okumwebuuzaako ogenda kumukopako ki kati bwolema okwegomba ddadalo n'omuwalana olifuna ki munsi ye omwana ali kusanga wa yeetegera ddi nti omuwalana ne bw'omwogerako ne bw'okola ki ne bw'omuvuma tulemeddwa okuyiga olw'obusiru bwaffe njagala osoma akatabo ka ku peegi eno peegi 4 enzikiriza okulemerwa oba okuwangula peegi 4 wagamba nti okwekkiririzaamu nsonga yankizo nnyo mu lugendo lw'obuwanguzi owulira njagala owulirize okwekkiririzaamu ndi wano ku Amis Kigundu peegi 4 temuleza ntukwata bukwasi butabo buno okwekkiririzaamu nsonga yankizo nnyo mu lugendo lw'obuwanguzi okuwangula oba okulemererwa njagala oteeka ekigambo kwekkiririzaamu mu bulamu
abo bazale okufuka abakabi bamala kwekkiririzaamu kati goli wano ntyobola mbusisobola simanyi constitution y'eggwanga ngisomye ekifuula nnenge mbusigimanyi mbungiwunzise ani akugambye era akafaananyi ke mutambuza mwakajjeewa ako mwakajje kubiramu mwakajje ku kituufu kyanataddeyo gwe noteekayo ekyo kyoyagala kubwakyo oyagala okulaba kubanga gwe oli mumbutufu wawunga wagwa eddalu owulira kakati gwe oba oyosuubira nti ojja kunnafuya nkola ekyoyagala sijja kikola chapter 3 akawaayiro 17 ikagamba kata buli munnayuganda kimukakatako okulwanirira ensi ye n'okugiweereza wekyetaagisiza genda osome chapter 3 akawaayiro 17 buli munnayuganda wuliriza chapter 3 akawaayiro ki newe nabisomera mu bijja kubukola bijja tegera nti ndumanyi oluzungu saga dusoma yagala mbirekawo nga biwumbutufu tosoma bijja kusomawo yagala mbirekawo nga bimenka talumanyi alamu bifaananyi nsoka nsomewo in the case of the person is who is husband's way to be a sound mind is all dedicated to drugs all the question is for them. Chapter 17e. A person actually shall be kept in the place assaulted by law. Nkugambe soma semateka w'eggwanga chapter 3 akawaayiro 17e. Buli munnayuganda kimukakatako okulwanirira ensi ye. Wuliriza. Buli munnayuganda kimukakatako okulwanirira ensi ye. Ensi ye n'okugiweereza wekyetaagisiza yensonga wakinzize Kampala. Tubadde n'abaka bangi nnyo e Kampala. Okujjako ababaka olw'okuba nti mwesibye mu bwavu n'obukopi n'obulugube. Nabagambye njagala mwenna bali ku live eno sharinga video ne tuke ku Uganda ate tuke ku mubaka wa parliament. Njagala mumpa ababaka basatu oemu 2 3 njagala mumpa ababaka basatu nga abagamba nti bali ku opposition nga baavu. Mumbule abana amasomero basomera mumbule ennyumba zebasoma mansoni zebayina wano tewali opposition naba balekana bagaga bavundu bavuga emmotoka za bbeeyi bafuna emisaala gya parliament abana bebasomera mu nsi z'Ebulaaya basoma mu international schools njagala otunye omubaka nga gy'omwana ku ssomero otegeere nti gwe wafiirwa dda bakwesibako nti omuntu wa wansi bakuliramu ssente wano mu Uganda tewaliwo omuntu wa wansi nakikusomesa ffenna tuli bannayuganda naye abaana baabwe basomera mu international schools basomera Bulaaya bavuga emmotoka za bbeeyi balina mansons n'ebyalo patrols bawerekera bafuna amalwaliro ga bwerere nakugamba nti gavumenti ya Museveni mbi mumpe ababaka basatu nga batabagala kudda ogambe nti gundi munnange lukakwaga takomawo mu Kampala Ssemujju Nganda yagambe tadda ngundi yabikoye nambo zabikoye mu bampe basatu nga gamayi takomawo lwaki okomawo mu gavumenti embi lwaki wasimbawo ku gavumenti embi yegwe emyaka gy'omazeewo kiki okoze okyusizza ki njagala mbabuli okujjako omunkulu omukodo nga mukopi omubaka alina omukiise wa constituency ne bw'ogamba nti buli mwezi ngenda kuzza milioni 10 mu balonzi bange n'ogamba nti omwezi guno ngenda gendako mu bakedi abakazi abasuubula engoye mu mwezi gwo gujja ngende mu baana b'amasimu ku Mutaasa luddawa omwana omusuubuli essimu ya mitwalo 280 buno bwe bayimba n'ogyeka mu bizinensi ye n'ogamba nti omwezi ogujja ngenda genda mu bakazi b'obuleega omwezi guni ngenda gendako mu bakazi b'omuyina batunda ennyaanya omwezi ogujja ngenda gendako ku street at least abantu bagizeyo kantu gamba kagendeko ku Nassa olabe ekintu ekibayamba ekyawamu milioni 10 bagambe banna ku Nassa kino kigatta abantu ameka kamba kole kino kamba sikereka tapu munemega kusina kugula mazzi omubaka kiba oba ogasa eggwanga lyo oba ogasizza ensi yo naye njagala mumbule opposition kyekoze kubanga mugambe fumbekedde kibuga Kampala kikyekoze okulaga ndi Museveni bw'ate obuyinza batotwala eggwanga mu maaso sente bazifuna parliament eyisa sente baba nyine baziyisa ne president Museveni gwe mwogerako nti atuwa sente atugula Museveni tabana sente president Museveni sente zafuna abaka ba parliament bazisa mu parliament era mama nacho mwamu nabanga agenze mu parliament n'abagamba nti nonye sente ezikozesebwa makago wa president beba ino ziyisa bazisigninga lwaki babafuulinga
kubanga nabo bamaze kuyisa ezaabwe mu mitendera gyabwe era wawulanga bamubuuza bafulufika sente zogenda basasula nga zigenda kuvaawa era baabuuza lwansonga ki parliament yesalawo ne sente Museveni zaakozesa naye otwanga oleba Museveni ng'akwaddeyo entemu ku nteze z'obujjajja ne mwogera ebigambo kanaana maama nnyo bagula abantu waawe nnyo bagula abantu mubuuze bannamu abapozisoni abasiibayo babagula mmeka babawa latibo tebogenda mwezi babawa nabo bazoogere ffe tubadde ku mulembe gwa Museveni zino emmotoka zetuvuga zaffe ne bagamba nina emmotoka zizo ziringa kanaana zonna zange nina emmotoka zange nina fuso nina zizaani zikola zange mbadde nazo emyaka emabega 6 ku 7 nina ebizimbe byange mbadde nabyo emabega emyaka 5 ku 6 si bizimbe wano nga ngenze wa Museveni eno gavumenti ya Museveni omuntu atagaggawale ye bannammwe abayita abagamba wakanya Museveni bye balina babikoze ku mulembe gwani naba bikoze ku mulembe gwa Museveni wakubeera nti gavumenti nnungi lwaki mmalanga kemba atamyembe ne muvuma Museveni ne musabiriza Museveni ne mumuvuma ne mumusabiriza muli muwaddi mulekerawo okusabiriza omukulembeze n'okufuuka ebikolimo gyali mulekerawo okuvuma omukulembeze mufune emikisa kino nkigamba gwe muvubuka gwe ololekerawo okuvuma Museveni kano lali kugulira emikisa gyo lw'otandika okuwagira Museveni ogenda kulanga olambo bukyuka bwokka tekyetaagisa Museveni kuwa sente nabagamba Museveni nyina alikuwa mukisa okukulukuta bwe guti Museveni nnyanja alinga nsulo ne bw'omulota buloosi okeera emikisa gy'eggudde nedoleta ku mukulembeze novuma bayibuli gatovumanga muwenga abakulembeze ebitiibwa tottanga tobbanga toyendanga owanga kitawuna nnyoka ekitiibwa ne mu ngero bayibuli ekyogerako nti muwenga abakulembeze ebitiibwa kubanga tali bukulu butava eri Katonda n'abo abaliwo balondebwa Katonda nange ne bw'ononvuma Museveni yannonda gwali mukisa gwange okuva eri Katonda bameka abadde wa Museveni batalondangako bameka abaddewo emyaka n'emyaka nga bakola naye nga tebawanga office kati gwokeera onvuma oyo era yembwa era ekyo tekyasoma kyani biki yenze nakuleka mayiro kanaana ne bw'ononvuma ne bw'onoyogera ki ne bw'onokota yenze mulekera okuloza nti Museveni abba obululu nkoze structure za Museveni nti essaawa zino alina abantu emiliyoni alina abantu emitwalo n'emitwalo munamusangadde ku bantu balina gw'okyanoonya abantu 5 onoonya 10 onoonya bakoordinator b'ebyalo tolina nabagenda kukuuma bululu ye njagala mbabuuze omubaka wammwe kiki njagala ogende ku TV kwonna kwakyadde ne ku leediyo ompeeyo ensonga 2 ze yali ayogeddeko nga zigasa omuvubuka mpe ensonga 2 nti ayimira ku TV n'agamba bwe tukwata obuyinza bano abaana bangobera bepepo ngenda bakolera kino kiriwa kiki kyasuubiza oba kyasobola okukola awozangule tugenda kwambala engule tumusobola oyo maani yatidde nnyo oyo kyali yatidde atidde oyo ani akugambye nti Museveni akulowooza nako ani yaga nti Museveni akeera n'akwogera nako ffe tusiiba ne Museveni tubeera ne Museveni ng'akwogerako okyera akwagaza ki President kamba buli effe abanyume ne Museveni era Museveni agamba bw'ati tofunanga obuzibu n'omuntu yenna akukaya nnyo oba akuwakanya era yagamba talina buzibu na muntu amuwakanya oba amukayanya obuzibu alina ku muntu amulwanyisa kubanga talwanyisa ye aba alwanyisa ggwanga naye gwe oba omukayanya eyo endowooza ya ddembe lyo ate bwe nnamagana olina endowooza yonna eddembe lyo okukayana oba okuwakanya naye tolwanyisa kati mumwegasa n'abazungu ne mulwanyisa ensi yaffe kubanga mufuna essente ne mwepanteka mu bifo byemutasobola nze njagala mbabuulira omuzungu akoze kyamaanyi nnyo okulaba ng'alebesa Uganda oba Africa yonna okutwaliza wamu kati kamba nnyonnyole njagala muve mu malala mutegeere bino baana mmwe era nina ensonga nnyo lwaki nja kuba Women MP ngenda kukyusa ebintu bingi nnyo naye mulowooza musooke ndizaninga ku kifo kya Museveni kye yampa ani alizaninga ne bagambako mbu yakimpa kukirekawo nga lwaki nkisooka kivaako ebyo nangenda ne kukyusa ne constituency zammwe zonna nzikyusa zo zemuvuiramu mbwosooka kulizayininga wali ebbanga ne mumaze mu bifo mwe nga temuvangawo mubyebbe mulidedde buli kimu Museveni abadde buli kintu ky'abantu sente azisindika mu bantu zigende zigasa abantu ne muzibba sente n'azisindika wano ziyamba abavubuka ne muzibba nga temuvanga mu bifo byemuli era mukomawo ne musimbawo kati gwe nga ntisooka ndizayininga kiri kiveeko yakimpa kukivaako musooke nje mbwa Women MP ebyo nangenda kubikyusa ebyo byonna ngenda bijjawo
njagala okugamba mwana asome Makerere oba mwana aliye Makerere oba mwana w'eggwanga asoma njagala okukyusa silabasi y'eggwanga Uganda eyo silabasi yawandiikibwa muzungu wano abasajja abeerwa ebikolimu by'eggwanga n'ateekako omukugu gw'okusoma yensonga lwaki saagala luzungu saagala kwogera luzungu era sikulwogera era nje byogera ng'Oluganda ne mu parliament ngenda kwogera Luganda ensi zonna ezisinga ziteesa mu lulimi lwazo olunansi genda China genda India genda n'abantu gye bafudde abangi luddawa gye basinga okufa Italy bateesa mu Italy Japan mogala Japan mu parliament eno Uganda which is tuli bana Uganda njagala otambule Western East ne bwogenda Kabale nosanga abakiga noyogera Luganda bakuwa emmere era bakuwulira ne bwogenda Kalamojo noyingira hoteli noyogera Luganda era bakuwulira Oluganda ne lwalina okubeera the best song ejiwano mu Uganda tulina n'ennimi zaffe tetusobola okwogera mu parliament n'owulira naye lw'okuba nti mwatukotogera mwa omuzungu atukotogera lw'okuba nti abazungu bajja okubba n'okuzikiza n'okusaanyaawo asajja abo bakolimire lwaki mutusibako oluzungu wano waliwo tuli beeru njagala mbategeeza kigambo kimu buli muntu alina omubiri bwe guti ntunuulya ategereza buli muntu alina omubiri bwe guti oli mufirika mutambule mudde ewammwe mulekerawo kwayita nti simanyi Black America simanyi gundi America batta wano Floyd batta omuvubuka omuto omuvubuka omulungi abantu batikako emisango mmwe mwesibye mu basajja aba basirusiru mwesibye mu basajja abajja okubba n'okusaanyaawo ne mwesiba ku busosoze tebali baagala bagenda kubaboola paka ensi eno lwerikyuka bagenda kubaboola paka Yesu lwalidda olw'ensonga oli mufirika tebakulimba nti oli Black America kyova olaba omuzungu akola ekyamaanyi nnyo okusanyawo Africa omuzungu ye muntu eyakola silabasi osoma Makerere n'osoma ekintu kyekimu n'osoma emyaka 37 emyaka 35 osoma ne bakusomesa n'osoma biology physics simanyi geography simanyi chemistry simbiki n'osoma ekintu omutwe gwe gumu n'osoma ekintu kyekimu n'osoma emyaka 35 n'ogenda okusaba mu bakusaba experience owulira muganda wange abaana basomye bali wano n'atuuka ku ngamba twagala experience ya myaka 7 kuwa mulimu nomaata gye emyaka emirala 7 ng'oli ku ekyo abaka tewali akyogerako beekuniza bati owulira byonna ebyo biruma abaana bali e Makerere basoma kitawo n'asoma ne musoma myaka 4 okyasoma yensonga lwaki mwagenda okunaazemba nga mwina ziddiguli tezaabagasa abazungu ayigiriza omwana okuba n'okuwandiika gibalenga top class ne baby okusoma n'okuwandiika kasita akuyiga nti kusoma kuwandiika ng'amutwala mu tekiniko nti oba okanika gaali mu gaali bw'oba ogenda kukola masuwaani nga tandika okuwa masuwaani bw'oba ogenda kukanika mmotoka nga bakuteeka mu garaji okukanikira emyaka 4 ate nga bw'osasulwa n'ofuka profession n'osendera zigenda ku akawunti lwaki bo tebateeka abaana mu masomero ne basoma top class ne zibebi ne P7 ne senior 6 ne senior biki lwaki mulekerawo okubuzaabuzibwa n'okubafuulinga bino byenjogera ge mazima gogenda okujja ku muntu omujenifa full figure bino bigambo byenjogera nze muntu ayogera amazima gogenda okwagala okuwulira oba oyagala oba toyagala oba otonjagala kwata mu byenjogera nze nzekka njogera amazima g'olina okuwulira gakutule ku mutima ngenda kukyusa eggwanga lino n'abaliddewo balinsomako mu byafaayo ngenda kukolera eggwanga lino n'abalidde muli mpandika mu butabo newooli ebaka olindoota mu kirooto olibeera ondaba musome ne musome Makerere Pulezidenti Museveni wano yagguddewo amakolero oba gali 7 oba 6 yagguddewo amakolero wano mu ggwanga Uganda agakola firiji gakola TV gakola pads ewo tewali abyogera n'abagenda ku TV tebabyogerako Museveni ebintu byakodde eggwanga mubuuze enguudo njagala mumbuule oluguudo olufu vaano paka Kalamajongo mumbuule wano oluguudo olufu mwabaana balebula ne mwadda wano temumanyi bagenda ne ku airport bagenda nona banone temukyamanyi Uganda bwetunula obuuza Museveni byakoze kiri ku record njagala nkubuuza kibuuzo kyankwata mathematics kwata pen tunula wano ku baana abasoma n'abali ewaka bali abasinga obungi kwata pen yo gwe munna Uganda ndaba sharinga video ku baana abasoma
n'abali ewaka bali wabasinga obungi abaana bali mu masomero basinga obungi kitegeeza kiti Museveni azimbye amasomero luli omusajja yasomanga nnyo alinga wa P7 kati wa senior 6 ensi erimu eddembe abaana basoma naye abasajja bakasira eggwanga basomanga P7 owulira senior 6 yakakati omuntu wa P3 guliyo emyaka giri kubanga tewaliwo masomero owa P3 ye muntu kati wa senior 6 naye kati ku mulabe guno buli mwana ali mu ssomero n'omwana asembayo okubeera omunaku bamwa PPE abaana ba secondary schools Museveni abaweerera kiri kuli kodi Museveni yawadde abaana mu secondary schools ku lukalu lwa Africa lwonna lwaki ebe temubyogerako lwaki temubisiimako mulijjawa tulina kukyusa nsoma nti ono omwana omulaba asobola okukanika ayiga okuba n'okuwandiika muteeke mu galagi tuve ku sirabasi y'abazungu tusomenga abafirika kyewuunyisa ate kyennyamiza buli mufirika kyova olaba nga abazungu bakolera buli mukulembeze aludde ku bukulembeze okwagala okumusuula oba okumunafuya oba okumutta lwa nsonga ki nti aba akunkuse nga mugazi nnyo nga mukugu nnyo mu byakola nga bwolaba Museveni buli mukulembeze ku lukalu lwa Afirika aludde ku bukulembeze abazungu bamukolera okumuzikiriza bakolera okumunafuya bamulwanira bamuteekako emisangosango bamugulirawo ebivuukavuuka nga bino eminyo njagala emimulumba olw'ensonga nti abafuuse kafulu abafuuse professional aba ababuuse kyova olaba Museveni bw'aba ayogera agamba nti 85% tuyimiddeko ku ggwanga Uganda lwaki tuyimiddeko ku ggwanga Uganda takyetaaga bazungu ikonomi yaffe tugisponsalinga twemala bajeti yaffe tusobola ogisponsalinga ikonomi yaffe nene etumala naye mumuddawo ne muvuma Museveni mufo ky'okubayinga Museveni byayogera Uganda teyetaaga mukulembeza Uganda yetaaga bakozi nga bafuulu figa ne basoma budget omusajja n'ava waggulu nga talina kyotegedde naye nga gwewagira parliament nga mulimu n'omubaka wo gwe walonda awakanya Museveni Museveni n'agamba ntadde trillioni mu bavubuka ntadde bilioni 10 mu bantu ba wino ntadde bilioni 3 mu bantu babegundi basobole okukulaakulana ne muzibbira mu bifo bye mulimu ne muzibbira mu opposition mu kulimbalimba eggwanga Museveni atadde emididi gw'ensimbi mu kibuga Kampala yayita Jennifer Musi n'ateekawo bilioni zimane ne mutandika omulwanyisa ne mutandika omulemesa ne mumuvuma ne mukola mutya oyo omukazi yakolera eggwanga naye mwera abantu mukumanya muli bakolimire mwali mulwanyisa Musisi paka yabako wanagenda Musi kiki yataakola ensi eteeka just kutuuka ku mutindo buli kaseera tulina okulinnya omutindo kyekugamba nti omuntu gwe gw'oyita owa wansi omusinza kintu kimu nti gwe ovuga emmotoka eno ye naayimya n'alinda takisi owulira naye gwe noddawo n'ogamba nti omuntu agenda kuluzi nakima amazzi gw'osumwa tapu n'ofuna amazzi wano n'oli kyekyo kyalimu era bwe bulamu bwalimu era abwenyumirizaamu ate amuvinga next step ajja kutuuka ku tapu n'aje esumululire naye mwe mukutte Museveni ne mwagala omukyayisa abantu ne mulijjawo omukulembeze alinga Museveni mbizi mmwe mulijjawo omukulembeze gyotizaawadde nkwaniriza muganda wange mpa ku ssente obwavu bunnuma naawe oludde okumpa ku ssente oyo omukazi twagala oyo omukazi tuwa ssente mwakwata gyuyatizaawadde ne mumumanyiira ne mumuvuma ne mubba ssente ze n'ogenda ogenda yayita Bobi Wine ku lyato n'amusasala esonda ezisinga okuweereza bbeeyi mu America mu St. John's n'amutikka baganda be 5 omukazi we n'abasasulira eya tiketi n'asaza muso oyo omukazi n'agisazaamu omutima omubi kuba omukazi ali antwala Babylon Mind oli mujjawa ne bakuyita wano galayo eyensi bagiyitaani Jamaica bagita batya gundi Jamaica akakalo nali mugulu bamweza air ticket 2 jaleka Nubian ni atuka n'okuyimba nga flat nga natwala mukazi we ali muyimbi kivubuka goli kibyatensirwe likutegeera kivubuka goli kikopi kyana gwe ensirwe likumanya obubibwo gwe bukyana gwe ensajja kukutegeera oyo mukazi zawede yali atwagala oyo mukazi tuwanga buli kintu oyo mukazi nze mukwano gwange nganzo omuntu ne mwami kyamu ate oyo mukazi mugaga kuva da bilionia ali Bulaya company zaine Bulaya buli muduka babwana tukira wa zawede wabwe wali na tete neiba wafe ewa mwami kyamu fumba baina yika nga 3 kuna tete konna natuka wali nempunga just Uganda
ne mu mani mulowooza nti sente azifunye kati yakulira mu sente kitaawe yali pilot n'omusala akyagufuna na kati kitaawe yali pilot wa Nnyonyi era yafiira mu Nnyonyi bamuteekako ekigambo mbu yali ayagala kutta Bobi Wine Muzawedde yali ayagala kutta Bobi Wine omuntu ayambe yaweerera abaana bakawuma yaweerera abaana baani Mono Sebulime yaweerera abaana baani omukazi tukana okungamba noonya essomero erisinga okubeera the best nenoonya n'omusajja yanona akulya emipiira mulindwa ne mumuwa nga Seginya bba sente Seginya bamwanga sente zitusayo ng'akola bulipooti obw'ekisiru ng'abaana bateeka eri mu kasomero simanyi nkaawa abaana batalanga mu kasomero bannaye kasomero kawa ng'omukazi amubuuza lipooti ziriwa njaganda abaana basomye njaganda abaana batuuse nga sente azibba Jweti zawe nanga noonyeze essomero erisinga okubeera the best njagala abaana bafune basome kubanga kyobukaka kyenyinza okubawa abaana bato nemugamba essomero erisinga gasonti Lawrence agamulindwa nemugamba naye nze simanyi byakwawula simanyi byakubba nze nze njagala nompaayo noneweerayo nze byokubba sigenda bibeeramu nti ate abaana batwala ku ssomero mbasabidde bifo nedda nze kanoonya omusajja akulira essomero mulindwa mukuwe nenoonya omusajja mulindwa akulira essomero ne mwasimu ne boogera abaana bali mu ssomero mu good life tebatyadda na waka yabateeka ku class natakobako nangamba abaana bayagala olumala okusoma P7 ayagala basomere Bulaaya international schools abatwala nangamba abaana basoma nnyo ne babalwisa mu zikiraasi abaana bamala P7 mubampe mu America oyo omukazi Jweti Zawedde ne mumusibako ekigambo nti ayagala kutta Bobi Wine Zawedde ate Bobi Wine amufunemu kati Zawedde alina kampuni ezirabirira abantu emitwalo n'emitwalo oyo alabira abazungu n'abaddugavu mu America alina kampani nga 8 akozesa abakozi abasukka mu 8 omukazi tukola ng'atwagala bwakazi nga tapangisa na kufunamu omwami we anyumirwa nnyo music alina music gwanyumirwa bawe kati omwami we ng'ayagala jesi tugende ku lyato tukole pate tunyumirwe ne Bobi Wine wamu n'amusasula kasa milioni zaali 8 n'azimuwa cash oyo omukazi ye yajjanjaba Zaake n'amugula ekigatto Zaake ye Franti mulema batula ku set watu ffenna ku set omukazi n'atugula kimu bali basonda air ticket nebagamba nze njiguze ajje na wange tagenda wala temubonabona mugude air ticket emukono mweta nemuza yemu alinye enyonye first class ajje wange mulabirire buli kimu oyo mukazi Jweti Zawedde oli musangawa mulekerawo okutyobola abantu kati ye Zali otyobola Zali oyo Zawedde teyita nko boss lady fe twamutuuma ekigambo ekyo olw'okuba nti yatwagala nnyo atuwanga nnyo sente era akyatuwa sente fe twamutuma boss lady kati Isaac akatadde ebibbi ne bitandika okumubba bingidde mu akawunti ye nekiri waliwo kino nsajja kikabuye kyalwala sirimu kyagwedde lukiramu kye ne bitandika ng'okumubba sente ku akawunti n'abitumira oyo boss lady yawa oyo penge emitwalo emeka ejja dola emitwalo 4 oba 4 ejja dola oyo mukazi nyamulimba mamujagala kola studio ndi bubi nnyo munnange nyamba nkoleka studio mwali kodingeyo kasasiro we nakwata sente nazimwa kumuyamba kubanga tamwegomba oyo maviiri awunya maviiri talina busolo nti asobola okwebaka ku mukazi bamuvuga olujegere n'afa talina kigendererwa ku nsi naye ng'omuntu wayamba abantu waliwo nakavuga kalabakata emusobaliki yakawa emitwalo 9 ejja dola oyo Jweti Zawedde nako kakole studio ne bumuddako ne bumuvuma kyovola abuyina ennaku buyina ebikolimo buvubuka mwesi abakolimira temulowooza nti nno oyo Zawedde asobola okulumiza sente oba bakolimira naye Katonda abakuba omuggo olw'obusirusiru era omusirusiru asigala musirusiru mulekerawo okuvuma abantu abagagga n'abakabi abo abantu batubeeza ku nsi nkulaze oli ku tosobola kusoma katabo ka Amis Kigundu oli musanga wayo gena ye yogena mugamba ki yakwagaza ki ne kalimu ebyokuyiga kati Zali govuma bunonye mufuneko omukwano omuvumi ekyo kumuyita omusoga oli mutuuka ddi n'akakondo ke nga tokayambala oyo Zawedde ne Zali bebakazi baba high class agenda mu kampani nagigamba nti munkolero olugoye bwe ruti full stop nentaddamu kufuluma ne bw'olegomba otya ne bw'okola ki waliwo ebikazi binamagwatala eye Boston byegezako kino kimama kyange bakyekyani kikasegirinya byegatambu bivuma oyo mukazi tebimusoba mutuka mu kkoota wadde okusula embwaze bwe zisula era byamukongokako era nenyaba Zali ogiraba
Zawode tamanyi kuyomba bakazi bakaga balungi tebayomba n'ennyumba yazalo giraba zali adda ayogera Bogestana gwe yavumye teyayombye yeyogerera ngero omulungi bwaba omanyi omukazi omulungi tamanyi kuyomba tamanyi kulwana ne bwaba akaboda bangasika kati byo ne bidda kuno ne biyiwaga baliga ne biyiwe ebimwamwamwa ne biyiwe endibota z'ebibeere ne biyiwe embugubugu ezabigwa mulekerawo okuvuula abantu n'okutyobola abantu ngabera otandika okuwagira President Museveni lwolirabe essanyu ly'ensi mukomewo mu lusuku Eden mulekerawo okuwanganguka mu kyombo kye mwalinnya mwagende Sodoma ne Gomora muzikirire mbizimwe nabagamba awali Katonda wali kirema awali Katonda wali kitasoboka kyovola banine emikisa kyovola bakera kumaza ne banonda kyovola nkera kumaza ne bana mikwano nga zawedde kyovola mbekera kumaza ne bana mikwano nga zizali olosonga nembera so kwera ngenjala nnuma so kwera nga sina lugwe lulungi Gubuza furufiga chikolo atya mbulwa kwa Museveni nga munonda ati otinga nabazawedde abo kadala guno mulamba ku edimiza ya gwafa ne gufa gujano nze ngukuli emmere gwavuma bebe kulo gwo mulamba kalamba gwawe bale kujja kaite kawarumbe zayako ako kawarumbe kanzi banga nchali fala kabaka situlaka bonna bwagwe ddalu bwafa kitaka akagari yanga mubina damba we ne kabuliramu bwatu yimbisa chalo chamanga butuduka kako nekadda ko ne kanvuma akakalamba ako kanonya platform kati gwe edimiza ya wafa nyoka ali walizana asula mukabimba ka chiwichimu kagwa ke tafari elimu mufete kugamba zawedda kusondereka matafari buli wakabya muwalana kati edimiza yo ina level mazali edimiza odda kuno notaniko kwekweka odda kuno tuita tukuvuge toba na mafuta obadde meruka yange yaka bannange ngani na mafuta ngene wenkolera Museveni obadde yaka ekibaita class odasobola kusika edimiza odda kuno tunonya no pangisa omotoka no tatu kuvuge no mpita nkugulire emmere olwasemanya nakugulira emmere ewalu na ku H&M restaurant nze nakugulira emmere tava bebe kulu twali tuli awo nga wefulia bebe kulu gwoke nyini wangamba nga nkutwale wa Museveni oluva ngo vuma Museveni mwagala kiba na Uganda nakubuza nkutwale wa Museveni okoleki ntampe sente Museveni tagaba sente Museveni taba na sente oli president w'eggwanga aina protocol mufuga ababaka bamwe bayisa sente mu parliament era bayina sente mulekerawo okuvuma mukulembeze w'eggwanga mufune emikisa mulekerawo okumanyira ensi mulekerawo okumanyira abantu ezawere ne bagandi kati nsula Uganda aso jiri nyanga limu omunejja aso na kusimbula yiye ayine yiye zaine wagamba kati njagala kugenda Uganda asimbula kati nayingira Uganda gono yingira di Africa ono yingira di Uganda kwanga muli mu bibuloka muli mu budeka mu musula bannange tukoye enough is enough tetubagana kuwagira abantu bamwe bumuwagira naye omuntu bwakubuza kintu kitono nnyo justify omwandoringe omugaye munnange kino kiwe kinema kiti nemmwe ne muvayo mwe nakirindi ne muvuma omuntu omu atabavumye atabanyeze wano zawedde bamukole bifaananyi bannange bana bana bayina emize bagenda ne bakola ebintu byagala okunafuya ne bakola mukazi nga mukadde nnyo ne zayi naye bamukozeemu zayi ne wona omukola nga mukadde ne wabeera mukadde asigala mulungi gwe ne wona omukola nga mukadde era asigala mulungi ane wona omukola nga mukadde asigala kusinga mulekerawo okweyisanga abantu abaafa mulekerawo okwerowooza nga ebigotono ne byayitako nze nako wasikya abavuma mbasomesa ate ngenda kwabuulirira paka munjagala mutegeere ekigambo kimu nabagambye eggwanga litaga abantu baweereza oba bakozi nze kinete Kampala kubanga mbeera Kampala nsula Kampala nkolera Kampala nze amanyi ebizibu ebiruma omusuubuzi w'e Kampala nze amanyi omusuubuzi atika kontaina ennamba kyayitamu nze manyi omwana wo mu kikubo kyayitamu atembeya obukopo busatu nze amanyi omwana wo mu kikubo atembeya tipi kyayitamu nze amanyi ku street nyimiya nengula ku mwana omutembeyi tipi nemubuuza okyoyitamu nze njagala mbuli omubaka akikola wano mu Uganda nina ensonga akinja Kampala nze amanyi ebizibu ebiruma Kasiita omusuubuzi wa Kasiita nze agenda obitusa ku mukulembeze w'eggwanga kuba ndi muwala wa Museveni nze amanyi ebizibu ebiruma Kitandwe nze amanyi ebizibu ebiruma Drake Lubega nze amanyi ebizibu ebiruma Miss Kigundu balina ebizimbe byabwe
Mufumbekeddemu emisolo, mufumbekeddemu ebintu, mufumbekeddemu buli kimu, mufumbekeddemu n'abatasasula, mulowooza nti bo bali bulungi nnyo kubanga bagagga. Bwe bagagga bazza musango, ssente zaabwe bakola nkole. Nze amanyi ebizibu ebiruma kirumira, nze mmanyi kirumira kyayagala akyuse. Nze mmanyi omukazi alina nakasala alenga ennyanya 3 kyayitamu. Yensonga kinja Kampala. Essaawa tetugenda kuwonda abantu beekuba bigwo, abantu abebamba, abantu abafuwa kondomu, abantu abakwata ebipiira, abantu abaliba ebisiyaga nedda. Nakati ndabe yeewambye mbu bamulonde si bye tuliko. Abantu abalinya ku mmeeza mu parliament abakuba engumi ebyo twabibuuka. Nze mbagale mundaga abaka basatu nga bali ku opposition nga baavu. Mundaga kye bakoledde abantu. Ebyo twabivaako era nnyongere kugamba ekintu kiri kimu e Kampala londa Jennifer Fulufiga Women MP. Londa Mugisa Patrick kuba meya bw'ekibuga Kampala. Olabe. Soogera ku bwa road meya. Njogera ku bwa meya bw'ekibuga Kampala. Obulungi bw'abantu, ensonga z'abantu ziri mu Mugisha Patrick. Omubwati. Makinde West, Dubega Achirizi. Tetukyali bintu bya kwebamba. Tetukyali ku bintu bya mwana wani, no. Tuli ku muntu agenda okukolera abantu, tuli ku muntu ayina okwagala kw'abantu. Tuli ku muntu alumirirwa abantu. Londa Council, lawyer, omukugufu, Achirizi Dubega, Makinde West. Osirike obimukwase. Jinja West ekyokola mukimanyi. Ekyo tekyogerako. Mumumanyi bulungi Jinja West. Kubanga suya nti alina namwesimbyeko. Suwa kiri? Moses. Wali amwesimbyeko? Tewali amwesimbyeko lwa busobozi. So nolwekyo temuddamu tetugenda kuwonda muntu nti ono yeewambye, ono yeegudde ddalu, babikoze bingi. Bayina ensonga ki babikola. Tetugenda kulonda nti ono alinnya ku mmeeza wakabi nnyonnyo. Tonatakola nedda. Tetugenda kuwonda baserebu. Tonakola ku TV kyetuvudde tumulonda muve mu ebyo. Muve mu kaliyoki. Nze njagala mbategeeza kigambo kimu. Wano tulina ababaka. Tulina mbaka gwayita Muhammad Nsereko. Omuwaka Muhammad Nsereko ye musajja asembayo funa ssente ntono mu kibuga Kampala naye asinga okulumirirwa abantu. Yamanya akatale k'abalema keetagisa ki, yamanyi kino kyetagisa ki, amasannyalaze mangi nnyo, nagenze mu baana ba firimu, nagenze mu baana ba siddi wansi, nagenze lwaki yalumirirwa abantu. Yamanyi buli muzikiti. Nze mmanyi ebizibu ebiruma abasiraamu ekibuga Kampala kye baagala nkimanyi. Olw'ensonga taata wange Seeka Muzaata gy'ali, mbeera naye ne mugamba kiki ekigaanyi. Kitange wano lwaki waliwe wati? Lwaki ensobejja bweti? Seeka Muzaata nangana mwana wange kino muli kino neki. Obusiraamu buliwo buti ne bwe buti. Nze mmanyi ebintu basiraamu bye beetaaga okukyusa mu kibuga Kampala. Nze mmanyi lwaki mubajje ekizibu kya mubajje kye kiki. Era ayagala ki? Era kimuyomba kiki? Muganyo bakolera olw'ensonga n'obusiraamu temusadde, temugenzeeko mizikiti naye nga temuli babaka basiraamu. Eggwanga muli gasaaki. Temugenze mu makereze, temugenze mu makyaki. Nze munda wa ndi mulokole nsabira bannabbi Samuel Kakande. Naye ndi mukkiriza mu Katonda nti kubanga Katonda ali omu. Era onsanga Pastor Bujingo kubanga onaye kitange. Ojja kunsanga ewa Bugembe oyo kitange. Ojja kunsanga wa Seeka Muzaata oyo kitange. Nzikiza mu Qur'an, nzikiza mu Bible, nzikiza mu Bakatuliki olw'ensonga nti kitaffe ali omu mu Katonda. Onsanga wale wa Mama Bikira Maria nga mwegayirira olw'ensi yange. Ojja kunsanga kuyitika Namirembe olw'ensi yange n'obulungi bw'ensi yange. Olw'ensonga tukimanyi nti tutambulira ku Katonda ne Bible ekugambye nti muleke ng'ogoberera ebintu bigambo by'abantu. Mugoberere ebyo Katonda byayagala mubeere oba ekigambo kya Katonda. Mukutya Mukama amagezi mugasookera. Mulekeraawo okutyoboola abakulembeze, mulekeraawo okutyoboola abantu, mwesige Katonda, muyite mu Katonda muli kintu kye mukola. Mukome waka tulime. Enkuba yina etonnya. Ensi Uganda yaweebwa omukisa. Ensi Uganda na lusuku Edeni lunyogerako. Katonda mukutonda ensi eno yonna yatona Edeni. Nga erimu emigga, erimu emyala, erimu ensozi, erimu emiti emirungi, erimu ebibala. Kufenna abantu abali ku nsi abogera ku kibala Eva kye yalya. Tewali amanyi kibala kyali kiki. Tosobola kungamba nti yali apple, gwali mucungwa, gwali muyembe. No. Oba ali nanansi. Nedda. Wabula ffenna twogerera wano nti Eva ali ekibala. Lyali ddoboozi lya Sitaani. Kyekibala kye yalya. Era gyano ne muyingiramu. Nga bwe mulalwa omusota ogugiza mu baana b'abantu. Ne mwambala emisaayi emimyufu. Ne mukolimirwa
ne mugwe ddalu kyofala mugudde ddalu mwali ekibala kyekyo ekibala kye mwalya ufene tewali agamba nti ibaale ape enjeru ibaale ape ya green ibaale nanansi nedda